Ekintu kino kibali mu promotinga kibebuza kuzanga bafuba naba kibaita nyege nyege festival ani ya kirese subate kibadde olero tikitandise jjo chatandika kodda ne kigenda kikula government yali evudde onetegeza banda Uganda obulungi obuli mu festival eno era ngeggwanga lifuna mu ki banda Uganda abagenda iwa yuga yochi mu nyege nyege festival nchidam gumuna Uganda government yali ekumulidde konti nyege nyege festival Uganda efuna mu ekiti n'abagenda bavubaganywa mu kino ekiti era lwaki bakikola nga kiri mu nsiko lwaki bakikola nga kiri mbibira emize mingi ezize gitutumukanga obutiko nenga temanyi waki jijja mu Uganda kati kansoke mbaliremu wetwogerera essaawa zino bana basajja n'abakazi abali mu parliament mukoky okubuuza ebibuuzo ebiyamba eggwanga bo omulimu gwabwe gwa kulya musimbi natukopekera musimbi kuzimba mbuto na kuvuga mmotoka nnene bo nga bakomaawo wetwogerera essaawa zino ekivvulu kino kitambula naye ng'ate tekitandise leero kyatandika mpolampola ne bw'otunuulira abamu ku bannannyini kivvulu kino basajja bagwira bazungu ne bw'omuntu natoyagala kumanya bw'omuntu n'omanya ansi entufu nti nyege nyege kitegeeza ki nchidamu bw'otunuulira CEO wa nyege nyege festival otegera nyege nyege kitegeeza ki na hibi nebyange mbyogera munyongo musaza agule siyani nti ebigenda okuva mu kintu kino mujja byejjusa emyaka gyammwe gyonna Uganda ddala eri abaana bammwe n'abantu abakulu batandise okusengukwa mu ngeri etakkirizibwa mu mateeka bino byebyange binaava mu nyege nyege mumpulirize bulungi ndo mbyogera bwente okusinzira ku sosi zenfunye bw'otunuulira nannyini nyege nyege yagireta mu Uganda ye kennyini nyege nyege nga bw'afaanagana ebyange mbyogera bwentyo nkiddamu bw'otunuulira yaleeta nyege nyege ye kennyini nyege nyege festival gy'atunda bw'osanga ng'omutunzi w'ennyama ng'afaanana ennyama tobuuza ennyama eri bbiki kubanga kennyini ennyama gy'atunda gy'afaanana bw'osanga ng'omutunzi w'omwenge w'omulizi w'omwenge ng'atamidde tubuuza ki kyava ku kunenega aba analeze n'atamira n'agwere be batuyita basekalegga kubanga ye mulezi wa mwenge bw'owulira nyannyini CEO wa nyege nyege omanya nti nyege nyege kiki bino bimu ku bibala ebiyinza okuva mu nyege nyege bino bimu ku bibala ebigenda okuva mu nyege nyege eno research yange okusinzira ku sources zange ez'enjawulo naye ng'eno si yokka eri ebivulu bingi ebireteddwa mu Uganda naye nga tebirinaako magulu tebirinaako mitwe na magulu naye nga abasiikiriza abaana bano bagende mbawa n'essimbi ntandise bwenti mu nyege nyege mugenda kuvaamu mwe kye mwandiyise embuto ezimuteyagalidde kye tuyita unwanted pregnancies nkiddamu mu nyege nyege mugenda kufuniramu abaana abateyagalidde nga tebalina bakitaabwe era abaana bayita bizibu abaana bayita bizibu najjala mbisa amanya mujja kubafuna nnyo mu nyege nyege bagenda bafunanga bangi kye kimu ku bibala ebigenda kuva mu nyege nyege ekibala ekyokubiri wagenda kubeerawo okulinnya mu kutambuza n'okufuna obulwadde bwa siriimu n'ebirwadde by'omukaba nga biba mu nyege nyege festival ekibala ekyokusatu muno mugenda kuvaamu ebibala ebyokukyusa abaana bammwe ab'obuwala okubateekamu puroguramu ez'okuvuga empanka oba okuyita ku kkubo ery'ettaka y'ensonga lwaki ennaku zino abaana ab'obuwala abambala ng'abalenzi ennamba egenda ekula weebuuze lwaki ku ttivvi ne ku sosolo media kuliko abaana bavaayo nga basanyufu nnyo okuba nga boogera ku nsonga z'okukwata oluguudo lw'ekinnawattaka nga bali prawudi nnyo nga nennyambala omuwala ayambadde nga musajja n'omusajja ayambadde nga mukazi ennaku zino beekuba meekaapu beesiiga ebizigo okuba ne lipusitiiki weebuuze gino emize gyava luddawa mu nsi omuli eddiini nga mumusinga n'amakanisa mu East Central Africa do you copy that nkiddamu ekigenda okuganyulamu ekyokusatu muno mu nyege nyege festival mugenda kuvaamu ebikolwa ebyokukyusa abaana bammwe ab'obuwala n'obobulenzi okutandika okuvuga empanka nga bazivugira ku luguudo lw'ettaka olw'ekinnawattaka oba olw'ekasenge nnakawuka nga bavudde ku butonde katonda bwe yakola mu kino ndoza muze mukiraba omuze gutandise okkula ku social media nga ne ku tv ekampala bayita ne babuuza nayogera plaudi nnyo nti zino nkyagala nnyo era nkyenyumirizaamu ne weebuuza ono nyina bwe yali amuteekako obuguya obweru ng'amubutuza yamanyako nti agenda kuzaala ekikulekule kigenda okwekyusa kasita osanga omusajja yenna nga yekuba lipusitiiki makeup yeeteekako buli kimu ekisaana eky'abakazi manya tobuuza oyo omwana wo okozera obusima akubuula eriko n'ebirevu bw'osanga omwana w'obuwala ng'atandise okwambala ng'omusajja oyo manya tomuboyi loosi efudde togenda kuddamu okufuna bazzukulu w'okomye naye nga mwebawo ensimbi n'okugendayo ekyo ekimu ku kyokusatu kyemugenda okuganyulwamu buli kintu ekyo
tugenze kuchibala ekyokula kinava mu nyege nyege muno mugenda kuvaamu okulinya kwennamba eyabaana abagenda okutandika okwononeka mu kunywa ebitamiiza gamba ng'omwenge omuli enjaga wepo n'ebikolwa ebigenda okuba ebyettima oba ebyekko ebinaava mu biwala ebyanyegenyege tugenze maaso ekibala ekyokutaano ekisembayo mu bino byange naye mujja dduubyako after kubanga byange byogera nembireka wano tugenze maaso ekibala ekyokutaano ekigenda okisembayo mujja kitegera bulungi jo nti ebibala ebinaava mu nyegenyege byemu ku bigenda okusanyawo obuwangwa n'ennono obwa buli ggwanga erisangibwa mu Uganda kubanga buli agendayo tagenda kisigala kyekimu ebikolwayo mbatumbi budde tembimanya ebigambo ebyogera tembimanya n'emisomo egikolebwayo ekiro matumbi budde temugimanya so ndi bagamba nti akanaakulyako amenvu osusa naye mmwe abamanyira Bobi Wine ali Ukraine yakubisa emizinga n'ebifaananyi mmwe musobola okusala wadde ogende Congo bwe muba mugamba nti Bobi Wine wali wangu gwe tambula ogende mu lutalo lwonna kale genda mu lwako Northern Uganda olutalo lutuukikamu mwe abatamanyi nti omwana oyo Kyagulanyi alina pulaani egenda okujjako President Museveni ezo connection ezamutuusizaawo zagenda okozesa gavumenti ya Mwami Museveni okuvaako ndaba abawagizi ba Bebekulu mumokinga Bobi Wine mbu yeekubya simanya ebifaananyi n'emizinga mmwe mukyali ku levu eyimba nyegenyege nyegenyege oli abadde yitale abazungu bamukubira engalo ali ku international platforms mmwe muli mu nyegenyege era ng'obongo bwammwe butegera nyegenyege tewaba muntu abuusabuusa Bobi Wine Bobi Wine okutambula obutambuzi n'agenda n'atuuka gye bayita Ukraine ebeera n'achievement n'obaawo connection ekiraga nti gavumenti z'abazungu zimuli mabega era anytime naawe kisobola okwabika naye mugifudde emboozi kati Bebekulu kyamanyi emutima akiwulira alumwa Bebekulu levo za nyegenyege Bobi Wine levo za international scenes ali Ukraine oyinza Bobi Wine ayinza kuba ali muntu eseganya za Russia ne Ukraine okumalawo olutalo ebyakulwanyisa bwe biva Ukraine then bijje Uganda bibayambe Bobi Wine okwekubya ekifaananyi n'omuzinga akulaga signo nti sawa yonna njireete Uganda ali eri apolota bazungu bajje bamuyambe okulaba nga bajjako President Museveni nga gwe Bebekulu mulina levo ejereka Bobi Wine gwali mu nyegenyege nkulabye ku macyango otaddeyo obusajja nga bukola ebyembyone ku peegi yo mu nyegenyege nyegenyege Bebekulu nyegenyege nyegenyege atasala na kiwatule oluyimba olutagenda kubuuka YouTube mwe munyumya achievement ze muyina mbu tulina nyegenyege ana mudawu namusekera Bobi Wine ali mu international yakava Italy ali Ukraine agenda France ali mukusakira kulabanga ajaleta enkyukakyuka mu Uganda bantu mwe mubere serious muve ku Bobi Wine Bobi Wine kyasa nyaki manyi buli wako ate kifaananyi n'akyekubya akulaga nti anytime nawo kyabika ne Museveni wate obote buya munyoma yakisi nga mukisawe entebe n'agamba ng'omusika uto yafuga atya kakati history repeat itself kati Bobi Wine byako ate mubitegeera fabamanyi revolution fefe kaba bitegeera kyabategeza nkyagenda okukola naye ate ekinuma mmwe abanyegenyege Bebekulu temuna bayise yogera ku Bobi Wine ku byakola nyegenyege nokwa te bitundu bali nobitega ku pejjo oli mu levo za nyegenyege nyegenyege ekyusa bulamu bwani gobera mulimu mu levo za mwe za nyegenyege noli abire ku international levo buli omwe awe munne emirembe ne mutujje kaka janja Bobi Wine si levo za mwe zinalaga nazo za kali north alto mwogerako kubanga mwe political professor na analyst zikati mbagambi ekiriwo Bobi Wine ali mufumbira afumba mwe banyegenyege Bobi Wine ali mukolera mu abatase Bebekulu temuina abawagizi ba Kagamero ne Bebekulu temuina moral authority yogera ku Bobi Wine kwa Bobi Wine si levo ya mwe levo za mwe nabo bayimbi ba Uganda Bobi Wine tachali muyimbi Bobi Wine international chovola nga bamu ye muntu ye kasu ro genda Ukraine afu ne chifana nyecho kale mwa kale wabawo muntu omulala chi kale mwa muntu wote chifana nche Congo Bebekulu njagala te chifana nka Bebekulu te chifana nche ko cho ta ro Congo ta ro lita bamu kuyingira omusajja ali international gandi bati chimanyi Bebekulu mutimo olumwe eroswala ze chimanyi bulungi nti olumwa era oswala nti ekisajja kyakuleka naye munna ebiba bya Mukama Katonda atokolima omuna abeera mu nyeganyegezo noli abeere mu Ukraine abeere mu Italeza enjawulo ebeewo mwe abaagala siturago eyo sigina ebalaga nti kikyayabisedda ate ze semala googera mwamanyi kye mulimpa Profesa Masokulanga Nabibayi.